Abamawulire temutegeera bulungi, ebisanga nemukolaki. Twogera abantu bye boogera. Kigambo mukikubawo nga mukoze eki, ate nga abaana baffe bakuze ebyaddala. Yavuddeyo n'agamba nti agenda tandika okwawadinga abayimbi abasinze okukola ng'abawa n'ennyumba. Olaba kiri practical mu Uganda? Singa asookera ku nsi yampa n'ennyumba. Naye Haji yagitaddemu obukakulizo, nagamba nti enyumba eyo negibeeramu either mu wiiki ennaku 3, naye tokkirizibwa gireetamu mukwano gwo baba enganda, gwe wekka olina ogibeeramu. Kati ebiseera yajja yekka emirembe esaawa kitegere nafuna kemisera linnya lya music. Kati nze Sera mmanyi muyimbi, singa bangamba nti Sera muyimbi agambye bwati, awo kyanjawulo, naye bino ebyokulwanira abasajja sibimanyi ekyembakuutira. Haji Haruna, happy birthday. Ogamba otya nga toli musanyufu kabagako? Lwaki olaba wabisala essanyu lyeririnzita? Sooka otuzemu akabaga kano okategeddeko oba? Ate era owulidde mbadde ennyomba kuba omusajja oyo ampisa embu jangu kutwaleko simanyi tugezeko ki, bamuleetaleetera wano obwennyanja nengenda okulaba ate omutima gwasoose kuba nenyumba naye bano. Ate era okulaba ndaba ono Jolibo tatera kubeera mu kifo, kati ate ono yababwabidde enyini yambuusiza okukasa mulabe nga yeetala nga nembakuddeeyo nemuŋŋaanya nempya, kati ate nekiri nekinkola ki, so naye ensanyusa ennyo bannange. Kati bo bakugambye nti ogenda kukola ki leero? Wa? Wano okutuusa wano. Ono agambye tugenda Makindye, era akimanyi nti mbeerayo ku restaurant, ate nga nabadde ne meeting sawa 10, era n'olinoza naye yabadde agitudde, naye yabadde aginsabye, ate fe kuba yabadde akitegedde. Agambye tubadde tulina meeting, jangu otulabe, naye ngenza okutuuka wano nga ndaba birala bimuli, bampadde n'ebimuli ebirala bingi awo mwattu, naye nga naye ono naye ndowooza oli yamanyi nti sizaagala. Aŋambye package ya Christmas, bireeta ebintu by'omukulu oyo abimbirampa. Ne keeki zonna. Isima Kigozi ne mukyala we manya Hassan Kigozi bampadde ettooke, bampadde keeke, bampadde bingi bwe biti anaye. Myaka emeka gyotuuseeko? Manyi ojagaza atya, ogenda kunnimamu. Haji oli Agenda muto. kunnimamu. Tekina buzibu oba akasusu kakina. Naye abaana bo bali abawala nga temubeesibaako tebabigira, naye Abawala be batya okwogera emyaka. bwekyobamanya ndi musajja mukulu nebyemina binja mu myaka gyange. Buno obuntu butono nnyo obwogera. Butono nnyo, bino byonna bigambo bya Haji. Kati omaze n'osiima ka surprise birthday ke bakoledde? Bwobeera naye nga mbadde nsaba, mbadde nsaba oguddako insha Allah kuleno nange mbadde saagala kuneki, naye nze njakukolera oyo aba ayagadde, oba tokyagala tompita, naye nze sikyabyagala, nakibagamba ne luli. Nayeyagadde naye andiwulira nabagamba tukole bwe tuti, njagala naye tugikole bwe tuti, otegedde? Kino nkigamba gwe, kigamba gwe, kigamba gwe, kigamba Mariamu ne Husina, kubanga abo be bakola kine bano bajuli na buli omu ataddemu. Badde nsaba omwaka ogujja isha Tukuŋŋaanye engoye, tugule emigaati nga bino babireese, tugende emulago mu balwadde abali obubi, eba bakiganye tugende mu bakateyamba, waliwo abantu abali obubi balina okututa ekyo ne Allah ajja kuyisiza omwo anyongera obuwangaazi, si kyekyo? Inshaallah. Naye nga neyanza buli awulira nti ataddemu 100 kye, saba Allah amuddizeemu musera. Buli awulira nti ataddemu, sijja kwawula bano bakitonsa bakoze keeke, kati kitonsa mukoddomi waffe, tweyanziza, tweyanziza Mariam Dubai. Ha, omulabye gufumbirwa bonna group timu, eh? Ogenze n'ogamba nti ndowooza oddemu okuyimba. Obadde abantu obawezezza n'abawagizi babadde bagamba Haji Haruna kiki emmere obudde bwonna bubalidde ku mmere, ffe abatagenda kulya mmere ng'emmere yaffe gwe muziki, lwaki atusuuliridde nnyo? Ekyo nali nkooye ebyokuyimba olw'abayimbi, olw'okwoza emisango gy'abayimbi n'okuyimba, kitegeeza kati nga nabikoowa olw'okuba nali nga mpoza nnyo gundi gwolese nti oyo oli alisiza emisango gye nti wuuno, kitegeera kati nga byankoowa nga nabyetamwa, kitegeeza abaana bange ate mwe abamawulire temutegeera bulungi, nabisanga nemukolaki. Twogera abantu bye boogera. Kigambo mukikubawo nga mukoze eki, ate nga abaana baffe bakuze ebyaddala, abaana bakuze, kyoteekawo profile nti Haji amakulu abadde amusse kyekigenda era kibeerako kuki, kibeerako ku YouTube, kibeerako buli wamu, era kitagenda kuvaawo nga gweokolaki gwokyogedde. Kakati bintu bino bizibu, amusse kigenda nnyo, abadde amusse tekitumba. Kati bino byembadde nkooye okuwoza, naye ngenda kwewaayo olwa ttiimu yange eno abatanvangamu, ttiimu Haji Haruna, ba die hard, ngenda kubaddamu mbakube omuziki okuva mu January, insha Allah. Ebbanga lyobulidde nga toyimba era nga n'abantu oba abaana bo mu music atobafaako bulungi, ebizibu ebyajjira abamu ne batuuka n'obutakkaano okubalukawo wakati wa Kemisera ne Nze abaana benzaala nzaala bannanca ba Ramadan Mubiru avuga pikipiki za mpaka, Rayani Mubiru, Akram Mubiru, Medi, bonna ba Anwar Bamiro, kitegeera. So kakati nze oŋŋamba abaana ebyo nabivaako dda, kitegeera. Oba katondeeta wano ndeta nga Hajaki Haji Haruna Mubiru H&M restaurant oba Haji Haruna Mubiru music. Tuba twagala obabuulireko kale ntya kemisera butakwatagana ne Mary Bata. Nze manyi bakwatagana oba bwali budyusi bwa luyimba. Gwe yamala nabo akabanga akangi. Baali bakolakola obubadi. Babutya babadde babadde. Anti omu yatwala mbu omusajja wa muni. Ebyo byonna byo batebaganye, naye nze nabasindika kuyimba, kitegedde. Kemisera yajja yekka emirembe esaawa, kitegedde, nafuna Kemisera linnya lya music. Kati nze Sera mmanyi muyimbi, singa bangamba nti Sera muyimbi agambye bwati, awo kyanjawulo. Naye bino ebyokulwanira abasajja sibimanyi. Ekyembakuutira, bapike oluyimba ku luyimba music, kitegedde, bapike music waabwe abantu kyebamanyi, kyekyava mwajalo kyenabateekamu, kyenabateekamu era kyembagala. Sibaagala kukwatagana tonabbi wa munne, ebyo bya bulijjo naye tebinyuma ate. Haji, awo wenyini nyini olina enteekateeka okuddamu okurecruitinga abaana Nedda. Lwaki? Nze manyi. Haji Haruna, gwomu ku bantu betumanyi oba basereba basinga oyimba ku mikolo, ng'era bwe tukulabako ku mukolo gw'omuntu ng'oguweesa ekitiibwa wakati mu nyambala gyoyambalamu n'okunyirira okutya, naye baserebu b'ennaku zino kigambibwa nti nno basiiwuusa empisa nga bagenda ku mikolo gy'abantu nga bamu bavuga nenda. Nkakati nze sijja kuwalampa kubanga buli omu engeri gye bamukuza empisa zeziyisa mu bantu, ate buli omu aba akola kyayagala. Waliwo gwogamba nti kula, ate waliwo oli omugamba nti oli mukulu nga yakirungi, so sinako comment amaanyi kusinga. Haji, nga tumalako omwaka, biki ebisinza okunyumira mwaka guno gwe ng'omuyimbi? Biki ebisinza okunyumira omwaka guno nga tumalako omwaka guno ng'omuyimbi? Mu industry y'okuyimba oba eno ewaffe mu mmere? Ah, mu kuyimba. Ebisinza okunyumira omwaka guno, nsanyuka nga bannange balanze ebivvulu ne bafuna. Ate ebisinza okunyiza? Kunyiza? Bitakugendedde bulungi. Bwekutegeka ate ekyo kiba kikwatagana ku Allah okutegeka enkuba n'etonnya, naye ekisinga okunyiza be bayimbi abategese ebivvulu ate abawagizi batabagenda bawagizi. Kibba nyimba ennaku zino nga kisusse, kiva ku kyolowooza? Kakati bwegamba nti oli otya? Tokimanyi? Ate ono wakeera ku makya nagamba nti oli otya, tomuddamu ekigambo kiba kyani? Ati ebigambo tebirina nannyini byo, okitegedde? Era tebavaayo abantu sibamanye bagira manyi abantu bagala nnyo okulinyira ku bannaabwe, okitegedde? Kati ngambye oli otya, jangu tugende, nolinaga jangu tugende, nga nabbye ekigambo kyange. Omuyimbi omu nomuludde mu industry that's Bebe Cool yavuddeyo n'agamba nti agenda tandika okwawadinga abayimbi abasinze okukola ng'abawa n'ennyumba. Olaba kiri practical mu Uganda? Singa asookera ku nsi nyamba n'ennyumba. Naye Haji yagitaddemu obukakulizo, nagamba nti ennyumba eyo negibeeramu either mu wiiki ennaku 3, naye tokkirizibwa gireetamu mukwano gwo baba enganda gwe wekka olina ogibeeramu. Loogi kubanga agamba tokkiriza tokkirizibwa tokyaza banganda abanganda oba mikwano gyo, nebagamba nti babeerewo gwe toliiwo. Ebintu by'amannya bino buli omu yamanyi wakuuma, buli omu yamanyi wakuuma erinnya ki erinnya. Kati ye naye alikuumidde, tumuleke. Kale bagamba kasemba eri abawagizi bo abakulaba n'abakoledde akabaga. Abawagizi bange mwenna, ekyenjawulo ekigenda okubeera ku birthday party gye bankoledde kwe kuba nti mbasuubiza nti mbadde nawumulamu music, naye omwaka guno ogujja inshallah ngenda kubeera tekyamaanyi nange okuzaamu bano ba diehards bange, kubanga banoonya gye twegattira newabula. Kati wano bandaze nti bo bankyanneetaaga, ate n'abantu gyempitira mbeebaza okuba nti bambereddeyo emyaka gyonna. Tegereza ku mikolo nyimba bulungi obutasuulirira, kuba wano mu Uganda ndoganzeyo obutankoowa. Mbadde oyinza okuba mbadde kikimu kyange nkola, naye erimba nkola, naye kati ngenda kudda akati kubina ebyebikaani komawo. Abadde twabadde abayimbi abalala ebisaawe babadde tubaberekedde mulimu gwe kukola ki kwerigisa, naye kakati ate music atalimu kamacuwa. Obakomeddewo. Katukomewo inshallah, naye tusimbudde. Sinali muto jajja.